okimanyi nti abo abasajja abakwata mundu gye bakoma okutulinaana n'okututeeka mu zidroni gye tukoma okwongera okuguma olowooza nkyalinga bwe nali edda ebibeeramu wabirabye bulijjo byobadde oti nkimanyi kati nze kyova olaba ebizze bintuusibwako sizze nga mbyolesa eri ensi kuba saagala bantu kubamalamu maanyi naddala mu kiseera ky'olutalo nga yenze komanda olaba ebisago dokita zino enkofu zigenda zino byakalulu naye nga Alright, Kansona Lukola omuwulidde Kate Munenga kukakasa n'agamba nti ate ye ekusinziira ku bikola ebitambula mu maaso oba bigenda maaso mu ggwanga ye ne drone takyazitya naawe bennyini ababeera mu drone oba abawamba abantu abatwalira mu drone takyabatya lwa nsonga nti ate ebikola bye bakola bavudde nga beera nga beboleka ensi n'ebeera nga ebitegeeza n'obuhakafu abulina oba akulazeeko ebinumbule gattako n'enkovu z'alina ze yafunako wali okuva mu kalulu k'ekawempe North ate Munange akabadde kamutalira mu kooti ng'awere nemba n'omukyala Farida n'amenyiza kugamba nti byo ebiri sayirirewo ebito bikyayimiridde nga Kansona Lukola n'akalulu oba n'ebyavudde mu kubeera asobola okuba nga yabiwangudde kale nno ebifaananyi nabyo byolaba ku screen awo nayagadde ate Munange nkugirewo ddala obujulizi olabe ensonga bwe zitambula ku side eyo nga bigambibwa nti eyo omusajja mukulu Sebudde Kasimu ate Munange yavumbibwa okuba nti yayimbuddwa oluvannyuma lw'okuvayo X billion ebisoera nga ziyitawo ate Munange nga yawambibwa n'omukulu Eddie Mutwe gwe yayambibwa naye abula ate mu kubanga omukulu Eddie Mutwe yakyali mu kkomera abula ate Sebudde Kasimu ye bwe yavuddeyo ku bwatu abula nga yembeera ekyatambulira ku bulamu bwe binuubule nkovu gattako n'ebibundu ebyenjawulo ebiri ku mubiri gwe nga omulaba atambula bwatu kale no Phillies exclusive ensonga gwezo ku bisambo labise bitambula mu wana Uganda abaseso nga ntuusa ate Munange nkusosotolera ensonga mu bice bitambula mu wana Uganda utegere ebifa mu bunyomero obwenjawulo nga bikusanga nnyo comfort zone nawo nawo sinziro kubanga okakala bya emirimu jabula ate shekashila fudeme musale nnyo mu kubanga kusomereddwa kitabo kitukuvu kulancha kwesa obulamu ne oba abudda muteho kale no gobo mazo jimpela like nyanga tubenga tutandikirawo labe ensonga bwe zitambudde ku side nga nyizo kugamba omukyala speaker w'eggwanga lino ya parliament Anita Amongi ye wiki yonna temutambulidde bulungi okuva lopu jero sonyo yavaayo ku Mande wali nabeera nga muyisa mu eggaali nyizo kugamba nti ne ku mulundi guno akumyewo nabeera ate nga abanja biliyoni ezisukka mu 7 wabula ate nga ziri mu 7 n'okwayongerayo agamba nti zezazorodde ku ddwaliro lya Lubowa wabula ate ku mulundi guno agenda kusitula speaker Anita Amongo abeere nga amutwala okusaidiza lya Lubowa amulage biliyoni 7 ezatagalidde oba wezasaasaanyiziddwa mu kukola eddwaliro we nga agambye nti nno waliwo kifaananyi kya kigumaza kale no sobola kuba nga wewunya ensonga ezo awo ate n'etteeka lya UPDF Act lyo likyali waggulu nnyo nga omukulu avuddeyo Achia Romigio nti ate alina senior officer gw'amanyi yakoma mu senior 5 ebbaluwa gy'alina abula ate nga asala emisawo ku side ogenda kuba obyewunya abula ate sagala kubanga nkulwisa nnyo kansuka entandikiro n'obubaka buneno gwe wenna ayagala okuba nga otegeera ebitambula mu wana Uganda obubaka buno bukulu nnyo osaana n'obeera nga otegeera ensonga ezitambula ku side abo court martial bejja okubaako n'obuvunaanyizibwa okuwozesa nga si basirikale mwe muli oyo ali abasirikale we bali ayinza okuba omwana omukazi omwami oba girlfriend gwe muyite dependent ayinza okuba dependent nti dependent staying with an officer or a militant serving beyond Uganda with that unit nti n'oyo omukazi omwana omwami omugenyi naye ng'otambudde n'omusirikale emisango egikwata ku musirikale oli naawe giba gikuvunaanyizibwako era naawe oba oyingira court martial kakati ekyo kiba kitimba kiba kikutte bangi oba kiba kikwatiddeyo abawerako ne bavaawo ne bagamba nti civilians abo bonna abanaasangibwa nga bambadde engoye ezitwalibwa nti z'abasirikale nga mu ebyo mulimu kawunda suit etaliiko lebo yonna balaze bwa fashion nga mu ebyo mulimu engatto eza black ezifaanana zetusanga mu maduuka era teziriiko logo teziriiko kikyawula ku ngatto gye wandigenze n'ogula era kitegeeza tulina okwetegereza engatto abambala engatto eza black mulina okwetegereza engatto ze mwambala nga mu ebyo mulimu emisipi egirabikira ddala nga gye gya bulijjo era nga giri mu langi bo bennyini gye balambise mwe muli ne bulletproof vest ezikozesebwa oyo alabira ddala nti ali mu bulabe obw'okkubibwa amasasi
era nga tumanyi bulungi nti amasasi gano agakubibwa nga tebagenderedde goyinza okuyita stray bullets mangi gakuba civilian. Kati oyo omunamawulire agenda okureportinga story naye nga wagenze waliwo abakutte emmundu abateeberezebwa nti bayinza okuba amasasi ge bayita stray bullet, munamawulire ayambala vest gye bayita bullet proof, oyo naye ali mu abo court martial beeyina okubanga ekwasaganya. Nyinza kugamba nti ensonga bwezito wezigenda okubanga zitambula oba bwezisobola okubanga zitambula singa etteeka eryo linaaba liyisiddwa. Engatto eya bbulaaka tegenda kuddamu kwambalibwa muntu wa bulijjo, omusipi ogwa bbulaaka tegugenda kuddamu kwambalibwa muntu wa bulijjo. Gattako n'ebyo ebyenjawulo gwe neekwesa ku musirikale oba ku muntu ayambala ebyambalo ebyo osobola okuba ate munnange nga omusango gwe gubaguze otwalibwa mu court martial ate munnange emisango gye byagenda okubanga giwulizibwa. Wabula ate ng'omukulu Achieng' Rubijo yavuddeyo n'agamba nti mu kkooti eyo mugenda oba amuwozesebwa oba ba civilians gye bagenda okuba nga bataalibwa ye amanyo ne senior office omu yakoma mu senior 5 obanga ebbaluwa ina ya kibiina kya 5 wabula ate nga yatema emisango gyeyo. Kale no nsobola okuba nga yowunya ensonga zo zitambula zitya ku side eyo. Kale no sagala kuba nkulwisa nyagala ate munaye ensonga nkutemetemera ensonga zino labe zatambulire ku side eyo. Omukulu Achieng' Rubijo nga akutemera obanga ali mukuba ebituli mu court martial ne mu tteeka lino erya UPDF Act agamba nti bannayuganda tebalina kuba ate nga bawozesebwa mu mbeera bwetyo. Buli omu abeere gye yali bannamagye babeere ku side yaabwe ne ba civilians bagende mu high court ate munaye gye babawozesebwa emisango. Listen to them. Those that have been sentenced, how did they go? What was it? Who was even the prosecutor? And he went to the court martial. Who were the members? I know one of the members of the court martial in Moroto was with me in high school. He didn't even finish his senior 5. He has never seen any court. So that's the people who sentence other people. Including you, if you are caught, if the chairman Baka, you will suspect you have a gun when you are putting on something green. We can take you there and you serve very nice sentence of 20 years. So appear in a big dress like my younger brother here. So it's a pain, and I think we need to have this to organize it as a directive that whoever it is, and I like the second one, where the offender commits an offense beyond those provided under the jurisdiction be vested in the applicable civil code. That's so important. Yeah. Why we should be able to filter out. Why should we push you to military when you could be the civilian code? Or if the rules of equality provide, why should rank matter in a court martial? Maybe my brother can explain. You're an offender, and you must be equalized before the law. So some of these things I think provided, and I like Kenya should be like as much as possible with like the one in the ordinary courts in courts here. But the center of gravity is qualifications, the rules of evidence, and this impartiality, especially in this court martial. If we get this right, I think we'll be comfortable. Do you want to tell us about the security force have done quite a significant role and the local leaders to disarm the population. You can't believe it. The population of Karamojong are about less than 1 million people, but they had guns almost more than 50,000, and that's the size of our army. AK-47. Equivalent to the army in Uganda, 50,000. Those are more guns. So to remove those guns in almost every hand, is really, I think, it's one of the best policies that the NRM has done in Karamoja, to remove guns. Because they were like walking sticks. And they were so dangerous, even to kill them by mistake, to kill them, the owners only will get done. So peace has returned, a number of things have happened. Alright, so omukulu omuwuliddeko munnanga ate ng'akalaatira ku nsonga ebigambo ebisobola kuba nga mbikuddiramu wabula ate obubaka obufunye bulungi. Kale nno Lopijoleso nnyina mukugambyeko nti yavuddeyo n'abeera ng'alaalika Speaker Anita Among n'amugamba nti okutandika ne weekend egenda okubanga eddamu obanga egenda otandika njagala tusituke ffenna tugendeho ku ddwaliro libo wali eri ondage biliyoni 7 ezaagenze mu kukola eddoba liryo. Ye ng'agamba nti ate balina ekifaananyi kye bazimba oba kye basiga ku sayidi eno y'oluguudo obanga otunulayoko n'olowooza nti bali mu kukola amatiribo n'ag'eddwaliro kumba ate bali mu kulya ensimbi z'omiwoomu.
omusolo kale nebigambo bino byabadde biwanvu nnyo nyagala ate munange sokemya ngulako labelo bujele sonyo nyate munange oyalumbyemu speaker Anita Amongi. I'm glad you've talked about Lubowa Hospital and you have promised to go with me. I'm actually going with you. Because the last time I went, I was denied access. The last time the Minister of Health, who is supposed to supervise that project, was denied access. Honorable Lob. Yes, right. It was dangerous for you because the construction was still at the... Oh, really? The debris would fall on you, but now that we are in the final stages, we can go. Actually, right, Honorable Speaker, it's more dangerous now because they are putting up a shell. The other time there was nothing. So there was no debris going to fall on me and my colleagues. But anyhow, Honorable Speaker, we have injected now 774 billion shillings into Lubowa Hospital project. You see, as we kept complaining, they began to put up a shell structure. And when you're passing by the road, you can see a structure there. But Right Honorable Speaker, this 774 billion shillings has got to be fully accounted for. I hope that there will be an audit, because that shell structure cannot account for 774 billion shillings. So we need to do a proper audit. I am glad you're saying we are going to pay a visit there. I hope they will not tear gas our speaker. Those people are not easy. No, they will not. But importantly, Right Honorable Speaker, we need to order an audit. 774 billion shillings. What has it done thus far? Because that is money that has gone. Each time they come here, they ask for more money. Money for supervision, money for what? Can we have a proper audit of this money? Finally, Right Honorable Speaker. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, ndowooza nga bw'omulabye Kate Munenga amulaalika naye n'agamba nti tujja genda ffenna kwegamba ne speaker aliredde mu kubanga ensonga ezo bazirambika bulungi bannayuganda abe nga bafuna obwerufu ku side eyo wabula ate amulaalise n'amugamba nti we tuba tugenda tebakukuba tiyagaasa obeera stede ku nsonga eyo ne biba nga tebikutambulira bibi ku side eyo kale nno byo nga bikyagendawo ebityo Lobjeolesonyi bwe yavaayo mu wiiki eno oba mu ntandikwayo n'abeera nga ayombera ddala mu nsonga zino n'agamba ne speaker abeere nga akakkana ku nsonga za UPDF Act oba mu nsonga zinene ez'okuba nga bagamba nti UPDF erina okuba temunenga kkooti y'amagye yewozesa abantu ab'enjawulo ne ba civilians bonna mu Uganda kale nno ensonga zino mwazirabako ne mubeera nga muzekkanya omukulu nga yava n'abeera nga aziboleka wabula ate ne ku mulundi guno eno takomyawo avuddeyo n'abeera nga akyakalaatira n'agamba nti n'omukulu yennyini CDF we nga nyinyo n'omuhoozi Kainerugaba akyalina okuva abeere nga ensonga zino eno aziwozesebwa anga kkooti z'amagye zize zikozesebwa okutulugunya abantu abatawagira gavumenti eno nti ono awakanya gavumenti nga bwe mwalaba Honorable Kyagulanyi yali mu Arua ne bakwata emundu ne baziteeka mu kisenge kye ne bagamba nti zino emundu yabadde nazo tumutwala mu court martial. Of course eventually byabatabukako n'emundu kati tumanyi wawe zaalaga naye bajja kikozesa bazze bakikozesa ne bagamba nti kakati abantu bano abantu 30 babasanze n'essasi limu ne bajja mu nnyumba y'ogwo opposition oba omuntu yenna gavumenti gwe tayagala nti katugenda kukolako search beebuzaabuze bagambe nti wano tusanzeewo pistol batusanzeewo essasi limu ate nga bebazze nalyo bakutwale mu court martial. Court martial tulina abantu abamazeeyo emyaka n'ebisiibo Bayasini Machete Bakalanzi n'abalala myaka ena bagenda mu myaka 5 tebawozesebwanga obujulizi tebuleetebwanga naye olwokubanga gavumenti kooti z'amagye zikozesa okutulugunya abantu kijanguyira kyovudula baffe tugamba nti nedda tutambule ku kiri kooti ensukulumu kyeyasalawo abantu ba bulijjo n'abamagye by the way bw'abanga zizza omusango okutali gino nti simanya ebya discipline ki batwalibwe mu kooti eza bulijjo kubanga amateeka weegali kiki batya abantu bano no muhoozi effujjo lyazaakola n'okumenya amateeka ebintu ebyo tebinaggwa by the way tebinnaba era mulabye bwe mbyogeddeko wali kubanga General Muhoozi ye
akolera ddala buli kimenya amateeka n'abalaga nti mulina kye mugenda mukola kubanga mwana wa mukulu. Ababaka wano yagenda aba komiti ya defense n'abayita nti abo ba crowns tebali mu makulu. Era mbadde mbuuza speaker kubanga bw'oba okulembera crowns oyo abanga agamba nti gweoli chief crown, lwaki ebintu bino mmwe tebibanyiiza mu ababaka be bayita ba crowns naki? Mwalaba engeri gye yakwatamu eri mutwe amutute mu basement ali mu mukubakuba eno tumunoonya tewali amanyiwa waali mbuye ali mu muyigiriza Lunyankole. Mbyogeddeko awo Minister Norbert Mao kubanga ennaku zino tugenda tumuteeka kazito tugamba gwe weyita opposition tubulire ku nsonga zino. IMC n'agamba nti mu ggwanga lino tewali ali waggulu w'amateeka n'atuula n'ensonga tagizzeemu mu bulambulukufu. Era neŋŋamba nti kakati bw'oba ogamba nti teri ali waggulu w'amateeka, General Muhoozi byazzaako bimenya amateeka ng'omukozi wa gavumenti mugenda mukolako ng'amateeka bwe gagamba n'asirika. Prime Minister ayingiddewo naye nembimubuuza neyeebuzaabuza omutwe omulabye ng'aguteeka wansi nga ayagala kwebuzaabuza nga atawulidde kyembuuzizza. Sipiika n'adduka misinde ku nsonga endala. Eno ensonga tennaggwa era tujja gikomyawo kubanga bwe kisigala nga kitambula bwe kiti. Muhoozi kati ajja kukwata omuntu agambe n'ogamba kati muteekeko kamera akwate pisto amukuba essasi nga buli omu alaba ku kamera nga tewali kimukolebwako kubanga bino byazaakola bwe bisigala nga bitambula bwe biti nga tewali kimukolebwako enkeera ajja kukola n'ekisingawo kubanga ye alaba. Tono Lopu Joleso nnyonyi ate munnange akulira oludda oluvuganya gavumenti ku side eri eya National Unity Platform nyinza okugamba nti ensonga ze bw'atyo bwazikwata bamukambwe muko naddala ng'atuusa ensonga ezirimu bannayuganda ku side eyo eya National Unity Platform bonna bonna abaagala enkyukakyuka. Nyinza kugamba nti ye busungu bwerere bwayolekeza gavumenti oba n'abo bonna balaba nga bwe bayimiridde mu nsonga ez'enjawulo nga bw'omulaga ate munnange ng'alaalika abo bonna bawulidde ayogerako mu video. Sobola kubanga nziramu ebigambo bye nga bw'obiwulidde obubaka bubadde bulambulukufu exclusive kosa ensonga zino semasonga nolaba bitambulira mu ggwanga Uganda ebituuka afa abatuukayo gyonna gy'otasobodde kubanga otuuka ne tukutegeeza ensonga bwe zitambula mu ggwanga lyo osuubira mu future na byonna mw'osuubira okuba mukolera emirimu gyo. Kale nno abadde Sessuwe kumire ku mukutu tukomawo n'amala mangi.